Tubadde tukyali ku nsonga za Momo 19 n'omukulu Daxi Katero, munaye ng'ate omukulu Amooti Omubalanguzi ne Kasoto nga tebatusuulamu ebifaananyi. Ebifaananyi ng'omukulu Amooti anyumidde ekkooti, essuuti, n'omukyala Kasoto ng'anyumidde ekiteeteeyi ky'embaga. Kwegamba ne twebuuza ate kiki ekigenda maaso. Kumba abantu bano balina ekigenda maaso ekitategeerekese, ekitannaba kubanga kitegeerekeka. Oba mbaga, oba kuzannya komedi nga bulijjo, oba kushootinga nnyimba, teri amanyi. Naye ng'ekituufu kiri nti waliwo ekigenda maaso ekitamanyikiddwa wakati w'ababiri bano. Kyonna ekigenda mu maaso kiri awo, tetunnakitegeera bulungi. Naye nga w'obalaba mu bifaananyi, munnaye banyumiddwa. Kyennyinza okugamba nti banyumiddwa engoye zo, banyumiddwa engoye z'emikolo gy'obufumbo. Amooti ndowooza mumulaba wali mu suuti, mu kkooti, boyitayi nga wali yonna kweri, omukyala Kasoto nga naye mumulaba wali mu kiteeteeyi ky'abagole. Kwegamba buli kimu nga bwekiri, kiteeteeyi kimunyumidde. Naye ekyebuuzibwa nti ababiri bano bafumbiriganywe. Anyway, yeye nsonga egenda mu maaso, ekibuuzo kikyaliwo, tugezengezezzaako nga nze omuntu okubanga nnoonyereza ku bantu bano kyekigenda mu maaso. Naye ekituufu kiri nti amazima sinnagafuna ku kikigenda mu maaso wakati w'ababiri bano. Bayinza okubanga bafumbiriganywe, bayinza okubanga badde bazannya komedi, bayinza okubanga babadde bali mu kushootinga luyimba. Nga bwe tukimanya obulungi nti ebiseera ebimu Amooti n'omukyala oyo Kasoto batera ne bayimba muko. Kati kw'ebyo ebisatu kwekuli bayinza okubanga babadde bashootinga video, bayinza okubanga babadde bazannya komedi, oba bayinza okubanga babadde bashootinga luyimba, obanga bafumbiriganywe. Kw'ebyo kwekuli tujja kubanga twongera okunoonyereza. Omanyi waneno saagala kubanga mbawa bintu nga sinabitegeera bulungi, olw'ensonga ebiseera ebimu tulaba ebijja bituukawo singa omuntu okola ekintu nga tumaze kinoonyerezaako. Naye nga byebyo nja kubanga nyongera okubanga mbabuulira ku babiri bano, oba kituufu bafumbiriganywe oba tebannaba. Nja kubanga mbaongera story eno maaso awo, kansooke mmale okubanga nnoonyereza ddala ddala, kubanga ngezezaako okubanga njigga kwa Amooti, ngezezaako okubanga njigga Kasoto, bali awo ebintu byabwe tebitegeerekeka, babulaabula, beekweka kweka, ennamba zaabwe zigiraagira. Nja kubanga nyongera okubanga mbawa ebyo nabye n'abanzudde ku story eno. N'olwekyo olina kubanga weekuumirako gwe aliko. Anyway, wano wenkomye, Mukama abankuumire.